Ndika tutio kunyumia hai, how are you? Mwena mwena bagambia mblocking abantu wabula mwe. Kale nza kambe kolele kolwa kubabu obo blocking ova kumulama. Otayipingo nga mpandika. Ochitegede, otuke wengambira, ntimunange nsaba yoku sento obo buyambi. Akoko kake njagala sida ku TikTok. Sirina gwengenda kusibula. Najulesho ni bugajayo. We musabira sente bakyala page nzi deletinga temuli damu kundaba njagala nyo TikTok obulamu bwange bwonna sirida ku TikTok en account zange muzimanyi sagala ba faking ebino bye ba faking ne badida profile pic yo muntu ne bagiteeka ko muntu ne da ebya inbox ya TikTok obirala laga nti wano jasi biliko ne nakuzo mwezi kubabwa bagamba nti nagenda nga musaba sibi alwa lero Bili konti wanenako zomwezi wezi ti ya jatu wanyumia mbozi weti neko mawano wanonansaba sendi. Wenja gala awa. Najulesho ni ngoba kutiki toko. Ndaba nza singo kurumio mutwe. Kanukeka sero ngobe kutiki toko neme kuda. Gwala hoza nzendi fala. Gwen sabe gwe masikini. Igwe masikini nkusabe gwe nga nawe toso kula kwe yamba. Nkusabe. Nemo kusaba bakaza abayi mididaba ina sente. Nsabe gwe masikini. Uombwa wakerere nyoka amazi. Chagala kunkolera ko nnyini linnyambo kivimba vimba kirimba abantu nabana nubali muri yali amusaba musabali nakati nkugambye ne patezo nezikoleddwa mufango nitagulanga yo yadakasawo ko omuchere avuga mu mwalinga nze nasalawo bavugira mu mwakigambo omulimo gwakola gwenkola la magwakola tayina yadde 10 nebwe mwekunkumula tasobola yadogula kasawo ko mukyere ntikagenda ku fango tasobola gula ya de ticket kubivulu byo ne bibaddeyo yali aguze ko ya de ticket 20 oyo masikini umbwa wakerere nze mwesabe sente